Okay, buli omu gyosizidde okubeera nga togoberera nyongera okubeera nga tenkubuuzaako Fahad Pro UG kwe muli video likinga sharingirako abala comment section doors are open opo ina comment wansi awo tekigenda kubeera nga togisuulawo ne tubeera nga of course ensonga twegeyageyamu kakati amawulire gengenda okubeera nga tetandika nago mawulire si malungi n'akamu mawulire ga nnaku mawulire ga ntiisa era nga TikTok ow'amaanyi avudde mu bulamu bw'ensi eno omuwala gw'olingira ku screen yo amannya ge abadde amanyikiddwa nga birungi wa mami era nga ku TikTok abadde w'amaanyi abadde alina abantu bamufollowinga era nga abadde akolangawo challenges obw'enjawulo atekayo ka video kana atekayo ka video kali era nga munnange ku ntandikwa y'omwezi guno gwennyini alina video gyesobola okubeera nga ataakola video eyo yali ekwatagana ku waliwo akayimba ka Paulo Kafeero bamuyita Paulo Kafeero yali alina ensonga ze yali ayimba ku kugamba ensonga z'okufa abantu benjawulo basudde okubeera nga ate bakola challenge ezo so omwana ono naye y'omu ku baakola challenge y'oluyimba luno wabula tasobodde kubeera nga ate munnange aweza wadde wiiki ate nabeera nga ate munnange akola ekinyonyi kyennyini kye yasobola okubeera nga ate ayimbako oba akolamu challenge mu luyimba lwa Paulo Kafeero era nga omwana ono birungi wa mami yasobola okubeera nga ate munnange afiira mu accident maaso awo nja kubeera nga tenzija ne details ku ngeri ku byonna byonna byasobola okubeera nga ate bibeerawo kitalo nnyo nnyini ddala era ngaeyo nga nkugjeyo ne video zengenda okubeera nga ate nkuzanyira awo ewampuuga yo puuga ayongera okubeera nga ate munnange ayokya buli lukya ayongera okubeera nga ate munnange yeerabisa agenda kubeera nga ate labye mbikutuusako awo osobola okubeera nga tomanya ki ekigenda mu maaso side ze video likinga sharingirako abalabe nga totogattako butongole subscribing oleme kubeera nga tosubwa mawulire kika bwe kiti ate bwobudde tulina Ashraf musomi wa dduwa enamba z'essimu ziyita wansi awo ku stickers zibeera nga tomunoonyako ajja kubeera nga takulombera edduwa nawe olamu beere nga tekutambulira bulungi nnyo mbalidadi sana side endala Habibu airport pickup ate nabo balinnya okubeera nga tebakukima ku kisaawe ate okubeera nga tebakutuusa yonna gye wandagala okubeera nga tekotuuka temubawudde nkomawo n'ensonga endala nnyingi nnyo temubaawo muzzukulu wa Muteesasira mwami Kalyange toyanziza otuwa ekitebe otutuula wano mu kitundu kino kijjagatta ndowooza omuluka guno ogwa Samaliya n'ogw'Amatanga ne Samaliya era nja kusaba ttiimu yange tujje tukyalewo wagundire n'abataka bamanyirewo nga tukoleyo emirimu zaffe era tujja kusimbawo omuti ogw'omuvule ekyatusimbya ekyatukozesa akabonero ak'omuti ogwo nga mmaliriza obudde buzibye omuti ogwo si paapaali si nsogasoga era si muyembe omuti ogwo muti muvule omuvule ogwo kabonero akalaga nti weetulya ebbanga lyonna yalyalubeerera omuti ogwo kibuya tasobola kugusuula omuti ogwo osobola okuguyuuya era gusigala guyimiridde bw'okwata embazzi goddayo n'amabavu tosobola kugusuula omuti ogwo kibuyaga bwajja ebisaaniiko biba bifuumuuse buhambuleero buba bufuumuuse era bwonna bugwa waggulu ne gusigala nga guyimiridde akabonero si ke kakola amaanyi g'omuntu omuntu yakola amaanyi g'akabonero era ku kabonero si kwolina okusinziira okutiisatiisa omuntu omulala kuggwe kwennyini holda w'akabonero gwalina okweyitamu okukakasa omulala nti nkusobola obubonero tebulwana ffe ababulimu ffe tulina okulwana kakati topimanga amaanyi g'ekitonde ky'akabonero k'okozesezza nga tonnapima maanyi go nga muntu oba topimanga amaanyi g'akabonero k'oli nga tonnapima ye muntu okuvuganya oyina kuba waabakwata bubonero so si wa bubonero akabonero tekayina makulu ye gwalina okukawa amakulu manyi ensi eno kyoyagala kyoyita naye ekibuuzo kiba kimu okibeera kubanga bangi betuwulira be bayita baddooni nga ne kirumira talyeyitangako n'omusanga eyo ku kyalo nga bamuyita ddooni era nga bw'olimuyita asanyuka nnyo naye ng'ali mu birooto Justin era abulako kunyeenya nti owange zukuka ogenda ofuka okukuyita mugagga tekikufuula mugagga okuggyako ng'okoze obugagga
kakati okuyita omuti Sseddugge tekiyinza kukufuula muti Sseddugge okuggyako ng'okoze eri ebikufuula omugumu omuvula ekigufuula omuti ogw'enjawulo akabonero ke walonda muti ogutayuuyayuuya muti ogutanyeenya muti ogutasuulibwa mbuyaga naye ate ggwe embuyaga ya miliyoni 5 zokka zaakusula ng'aba ambuleera babaddewo nga bamaanyi to the extent nti nawe we baagikubikkiramuko wasoolobya omukono n'ojjayo miliyoni 5 naye tebayuugayuugangako n'ennaku zino mpulira bali mu kubeegayirira tujja kujjawo tufukamire bwe kiba nga kye kisigalidde munnange okkakkane ogonde batuwe ssente eza iPod ng'owomuti Sseddugge miliyoni 5 zaamuyuuyayuuya dde era zaamukuba ekigo embuyaga ya miliyoni 5 teyagisimattuka kyokka ate akugamba nti embuyaga esobola okutwala bwambuleera bwonna naye gw'omuti teguyuuzibwayuuzibwa mbuyaga kituufu bw'onnyonnyola bw'otyo naye osobola okudifayininga ky'onnyonnyolako kati tukitwale nti gwe muti His Excellency Kyagulanyi ambuleera ssente za Museveni y'embuyaga osobola okudifayininga omuti Sseddugge kye kitegeeza nga guyita mu ggwe kubanga omuti gwennyini senga gubadde ne balooya gubadde gusobola okukutwalirawo mu kkooti nti ona neeyita nkozesa bubi tasobola kunkwasaganya tasobola kunneetikka kubanga nze ndi mbuyaga etayuuyi nze ndi muti ogutayuuyibwa mbuyaga nze ndi muti ogutagwa naye ate ye yagwa n'embuyaga y'enguzi yamuyuuya dda kakati it's not about obubonero it's all about ffe abakwatiridde obubonero tusobola odefininga obubonero kubanga mu bubonero si mwe muli amaanyi gaffe obubonero ffe tulina okubuwa amaanyi gwani yali ayogera ennyo kwambuleera nga tennajja era ani yali girowoozezzaako nti y'amaanyi gy'osobola n'okulengezesa omwana ne ambuleera twagifuula ey'amaanyi n'okubanga wava ku bbaasi kaakati ne bw'okwata akazindaalo oyogera ku ambuleera ambuleera omusajja yagifuula ey'omuzinzi nga ne bw'okwata akazindaalo tekikwetaagisa kukuba bbaasi oyina kukuba ambuleera ago ge maanyi ga ambuleera gy'oyogerako nti efuuyiwa kibuyaga ne kibuyaga oyogedde munene n'omwana omuto asobola okugisuula but the question is twagiwa amakulu ambuleera gw'omuti oguwadde amakulu oba ogweyita bweyisi omanye ensi eno ya self service ensi eno w'oyagala w'okwata w'oyagala w'olya nekyoyagala kyeweyita nga bwenkugambye osobola n'okwetuuma ddooni ng'ate ogenda kusula makaya genda kusulirira malibu so okwetuuma ddooni kakati okuva lwe kiri nti ensi ya self service osobola n'okugamba nti nonze kabonero ka mwezi teeka terikugira electoral commission ng'ogenza okuwandiisa kyokka ate bw'oba ogenza okuwandiisa tebatunuulira kabonero ko namaanyi go bagayito kajjaamu bakakuwa ne bw'oyagala mwezi ne bw'oyagala njuba ne bw'oyagala ki ne bw'oba munafu otya ng'osabye akabonero ak'amaanyi electoral commission yo tegenda kutunula mu busobozi bwo mu maanyi go mu buganzi bwo oba bijja mu kabonero k'oba ofunye meaning ti ne Katumba oye nkyasobola okuvaayo neyeetuuma ekyombo neyeetuuma ennyanja neyeetuuma ki teri amugaana etteeka limukkiriza mu bufunze kyo kyoyagala kyonna okkirizibwa okweyita but the question is okibeera okibeera singa mba neddira mpologoma naye nga ndi mutiitiizi okwogera obwogezi nti neddira mpologoma mba njivumye olina okubeera omuvumu ng'omuziro gwe weenyumirizaamu gwe weddira kakati akabonero ako ak'omuti Sseddugge ogutayuuyibwa kibuyaga ogutasaasagana
okali nga tulaba miliyoni 5 zagusimbulizayo lumu. Manyi gwobalira ku bya Jambiya ne bw'ojja n'otemesa Jambiya ovaako n'amabavu enkya omuti ogwo toguddira. Kyokka ate ebitanda bitusinga okusula ku byava guno omulembe kwoyogerera emboozi z'embazzi nakiika 3 omuvule gubeera gwagudde ttaka. Sajja basaanyawo bibiri gw'onyumye muvule tugenda kukusimbira omuti. Tekyalibadde kibi kubanga kiba kikuuma na butonde, mu ngeri eyo tusobola okuganyulwamu. Tugenda nakusimbawo wano omuti era wanywerere ddala nga gwagusimbye toli munywevu, nga gwagusimbye tosobola kwenyweza. Embazzi ze miliyoni 5 zebaako n'ennyumba osula muyambawo gwanyumya omuti gutemwa ennyumba osula muyambawo oli wano otunyumiza omuti bwe gutatemwa bwe gutayuuga kibuyaga ne bwajja atya tegusagaasagana. Oba omulala yali kikozesezza naye gwe mpuuga. Bw'osobola okubeera omutima gwa kaboneroko mpuuga n'obwampuuga bwo owulira osobola okubeera omutima gwa kaboneroko, osobola okubeera ekifaananyi kya kaboneroko. Oba oyagala tutyenga kabonero gwe tukuleke nga tetukutya, tutye kabonero gwe tukuleke nga tetukutya, kubanga omunafu wafunye akabonero ak'amaanyi era totunda ggwe kakati otunda kabonero. Nekwa omuti ogumanyi, nekwa omanyi omuti tegumuvinga. By the way, n'obubonero bulina okubanga akabonero akali awamu akesimbye akatatambula era akatatambuza bakoteka akotekabeera kabonero. Kolooza Museveni okufuna bbaasi waaliwo obubonero bulala bw'amaanyi ate yali ava mu nsiko. Olowooza His Excellency Kyagulanyi Ssentamu okufuna Mbuleera tewaaliyo obubonero bulala bw'amaanyi. Amaanyi g'ekintu gabeera mu nnyinyonnyola kidifayininga ki. Kati ate gwe kakwata kabonero oba kakwata kintu ekyo naawe olina okusiiga ekifaananyi ekijjayo akabonero oba ekintu ekyo kyebwoba tokisobola obeera mu mabikkansamu. Just omunafu aba yeerimbise mu kinene, just omunafu abeera yeerimbise mu kyamaanyi okubaako bulabuusa. Sajja basaawa bibiira bwakeerera wano oba kaatuulira wano kwogera golooza alina kamashini ke yakasuula emivule emika kukyanyumya emboozi z'embazzi. Ate n'ab'embazzi baagitemanga kubanga era okuva edda ebitanda eby'emivule ebibajja eby'emivule byalinga otwalina nga omusajja bamuyitanga Bakaawa ne Butambala. Naye Bakaawa nga yakedde ku muti muganda wange yali musazi wa mbaawo. Nga Bakaawa yakedde ku muti ogenda okuziba nga waagutuuseeko agutuuseeko era waba tagumaliriza ku makya. Obudde obw'okumakya gulina okuba nga bugudde nga batandise okuteekateeka ekibanda bye bagenda osalira embaawo kubanga by then baasazisanga Lusumeni katonyumya ebyo ebiboozi byo naawe ebiboozi byo by'abantu beesanga abataasoma ate ng'ogaabasoma kati gweolemeddwa okwekiikirira oleese muti. Gweolemeddwa okwekiikirira oleese muti. Muti gwo gukukiikirire gudifayininge nga amaanyi go nga gwe tosobola kudifayininga amaanyi ga muti bunywevu bwako. Ekyo mu Lulasita tukiyita sodium iodine kuba kwesodiya ye ng'otambula kiro bulala.
singa kubeera kwanjula olowooza abazadde tebeekengera gy'onoonye omuwala wali teweeteeseteese bulungi era kyekikutuusizza ekiro kubanga oluusi ku bbaluwa eyita okwanjula kubeerako essaawa endagaano naye essaawa eyo endagaano etera okubuukibwa abateeteekateeka bulungi ow'emmotoka yakoze bw'ati ow'ebintu yakoze bw'ati ow'egindi yakoze bw'ati era ebiseera ebisinga abajja ekiro nga tebulaba baba baza abagenyi baamuko omukolo bagusenguke basobole okutuuka n'obuswavu bwabwe naye nga tewaliiwo bangi be bagenda kuswalira. Bulaba emisana mwambala bigaalubindi n'abantu kati mubatya muwulira temukyayala kyokka ng'ate muli muti munene Sseddukke. Omuti guli nothing oba akabonero kali nothing singa gwabeera akatambuliramu tosobola kadifayini era akabonero kanafu nnyo ye gwalina okukawa amaanyi. Ambuleera eno yaliwo okuva dda si ye yagaba amaanyi okugawa Imam Kyagulanyi n'aba National Unity Platform nga naye mwoli kuba ye yakuleeta. Ambuleera yaliwo ne Kyagulanyi teyagijjaamu maanyi wabula Kyagulanyi ye yawa ambuleera amaanyi. Kati ate gwe ogenze ku ndago ku muti kunona maanyi ng'oli munafu nga toyina maanyi. Bino biyise bya kisolotondi ebyakkanga baana otaanaabe ngenda kuyita omusezi kati daawo bireeseemu kkanga baana ebyamakolima pita omuti pita omuti naye nga gugenda kunkola ki? Ng'omuti gugenda kunzija bwoki? Ye era gw'omuti tegwajja kujjawo baasi gwajja kujjawo ambuleera. Ebizibu by'eggwanga ambuleera si baasi. Ng'omusajja ne bw'atuuka wano tayogera ku Museveni n'akabonero ke ye ayogera ku Kyagulanyi n'akabonero ke. Kyekizibu kye eyo opposition. Kyagulanyi wa opposition yasoose okubeera ne opposition mu Uganda yonna yasoose. Kati atujjiddeko obusungu bw'eri yonna gye yayisa ayagala otunaabirako obuswavu. Si ffe twateeseteese otuule gye watudde ate olaba n'abakutembeeta batugaba abadde bo tebakulabye babaweerezza kapapula kati saasira ffe be bataakaweerezza aba ntegeerekese bulungi manimpuuka n'abakwanjudde bagaba abaweerezza kapapula naye ate agenda kukulaba atya gw'otazze naye gw'otaakuludde omutaawuliziganyizza ng'omutembeeso ow'ekitiibwa Katikkiro bw'ataakula naffe bwe tutaakulabye. Kyokka ate omuti Sseddukke muvule kuba muwanvu kuba mwagaagavu kuba munene lwaki tegwalengeddwa? Kitegeeza omuti gwe weesibako teguyina maanyi. Omuti gwalina okuguwa amaanyi. Kyova olaba ne wooli tewalengerwa ate ng'otambulira mu kabonero akanene ennyo akaagaagavu senga bya bubonero ng'obubonero bwe bulengerwa awo tewabaddewo kabonero kasinga muti Sseddukke bwagaagavu. Kasozi Kibuli kubanga wabaddewo baasa wabaddewo kaŋŋaye bano aba PPF Kasimu ba omuloodi Erias Lukwago SMG Nganda Honorable wabaddewo ambuleera kaŋŋambe wabaddewo n'ekisumbuzo kyesisuubira nti kyabaddewo nga gw'oli muti Sseddukke weebuse lwaki gwatalabiddwa ate nga gwali mu kabonero akanene nti akabonero is nothing without power of holder weddo era kirabika lweddo tewali maanyi mu kabonero nga gwe kakwata kabonero toyina maanyi gogenda kujja mu kabonero akabonero ye gwalina okukatwalira amaanyi. That's why era nkigamba nnyo abantu abajja ku kitebe kya National Unity Platform twagala kaadi eyo kaadi si erina amaanyi. Kaadi ye gwalina okugiwa amaki amaanyi kubanga ambuleera yaliwo nga His Excellency tannatonnya mu byabufuzi
naye nga ya bulijjo. Kakati ate buli omu ava mu constituency oba ku muluka gwe yonna gy'avudde ajje kavule ku kitebe kya National Unity Platform afune umbrella, meaning umbrella gwalina okugiwa ki amaanyi. Toyina kuginona yeekuwa amaanyi. Kakati n'omuti Ssedduga ogwo gwalina okuguwa obulamu. Gwe teguliimu bulamu okuggyako nga bano abafukamiri egyo Nakayima. Mpozi singa waguyita Nakayima nga guno ogwekate oba Sylvia. Abalungi abatuwuliriza era abatulaba, olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Ssebo nsanyusa okubalaba. Amannya agange ye Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde tumusomereddwa, tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba, tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa, ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala. Neetaase ennamba yange yeeno eri 0707763711. Nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu, viza zibuze, amaka gakolongotana, ssente zikola zimpita mu ngalo, ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go, ebyo byokka bijja kummala. Nja kukulombera edduwa, ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa ey'awamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.